Ng'ensi yonna ejja kuzza olunaku lw'abakyala, abakulembeze b'abavubuka abeegattira mu kibiina ki Buganda Youth Council ab'eggombolola y'amasekkati baddukiridde abaana ab'obuwala ku ssomero lya Kyaggwe Road Primary n'ebintu ebikalu ebikozesebwa mu bulamu bwabwe bwa bulijjo wamu ne mu kusoma, omubadde ebitabo, sanitary pads, sabbuuni n'ebintu ebirala. Wano era wabadde okusomesa abaana bano engeri y'okwebeezaawo wamu n'okwewala okwegatta nga tebannatuuka olwo bawone olumbulege lwa Mukenenya olweyongedde okusensera ensi yonna. Because it is Women's Day, you have to speak. We are equal, men and women. We are equal. You have to come and speak to the society. Because for my case, I'm a health worker. But we are given opportunities to live given facilities. Have you had a question? No. Homosexuality. Have you ever heard about it? It's when a man loves a child. Muddu Thomas nga ye ssentebe w'ekibiina ki Buganda Youth Committee wano asabidde abazadde wamu n'abasomesa okutunula okulaba ng'emize emibi ng'ebisiyaga ebitinze ensangi zino bimalibwawo mu masomero nga babuulirira abaana obubi bwabyo. Twazze tunnyikize ensonga y'ekisiyaga mu baana nga tugigoberamu ddala ebisiyaga balesibyani mbachala. Ono nga yeegattiddwako kansala Nansamba Miriam batunnyonnyodde ensonga lwaki mu masomero gonna basazeewo okulonda essomero lino erya Kyaggwe Road Primary School. Twazze tulage nti fe tuli kimu mu Buganda. Mu Buganda sitwawula, mu Buganda tutematemamu mu mawanga ate na mu ki. Sabaki twagwadde essomero lyaffe lino erya Kyaggwe Road Primary lyerimu ku ssomero lyerimu lyokka bwe liti. Essomo lya gavumenti eriri mu muluka guno ogw'emmengo nga lya bonna basome. Mulimu abaana abatasobola kwetuusaako byakukozesebwa nga batuuse mu kaseera kaabwe kali fenna ke tumanyi. So twasazeewo tubawe omukisa ogw'enjawulo n'abasomesa ng'ab'essomero lino ne twagala nabo tubawe omukisa ogw'enjawulo kubanga ensasula yaabwe yawukana ku y'amasomero gano agatwetoolodde. N'abakyala w'amasekkati ga Kampala ku lwa gavumenti y'e Mmengo Omumbejja Nakimbugwe Debora wano wasabidde abazadde okufula abaana baabwe mikwano gyabwe wamu n'obutabakweka ensonga ezibakwatako olwo kiyambeko abaana okwewala ebiyinza okubalumba. Abaana bangi baafuna ebintu bingi nnyo nga tufunye COVID. Webaabiranga n'amasimu ne basomera ku online. Walowoozanga nti basoma naye nga data tumubawadde. Bakola research ku bintu eby'enjawulo. Bayigidde ebintu ebisiyaga ng'ebisiyaga. Bayigidde omuntu kina ki kyalina okukola okubeera ng'atuuka mu mbeera oluusi n'okubeera nga beegadanga n'abaana bannaabwe abato. So mu kujjawo embeera eyo yonna tusaba abazadde era nkubira buli muzadde yenna gy'ali omulanga tusobole okufuula abaana mikwano gyaffe. Bo abasomesa b'essomero lino bebazizza abavubuka ba Buganda Youth Council okubadduukirira n'ebintu ebikalu wamu n'emisomo gye bawadde abaana baabwe gye bagamba nti gya kubayamba nnyo. And I thank them for the words they have told us. We have taken each and everything and I beg the children, as the headmaster has said, that when you go home, at least you sleep and think about whatever that you have got. We really thank you. Haruna Luangula, Linda Nseya, Delta TV, Amasukulumu.